Nonyanga amagezi. Sabanga amagezi. Ebintu byokola bikebere ngo olabe nga birimu amagezi. Nebe nabanga njogera n'omuntu omu. Buli lunaku beera musomesa wo. Beera supervisor wo. Beera teacher wo. Atoberenga gwe waka. Eranga gwe student. Gwe employee. Ate gwe employer. Gwe okwere emirimu ate gwe immediate supervisor wo. Kebera anga byokoze. Olabenga birimu amagezi. Ekikwetaagisa era amagezi ofuna ebigambo bino eby'amagezi.